Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwaniza omulabe mulungi ye 10 de ku GTV ne kwebaza mirimu emirungi gyotusizaako engalo olunaku olwaleero. Mukkirize mbanyirize omwezi omutukuvu ogwa Ramadhan gwena Allah gwasobozesezza n'obeera ng'ogutuukamu Allah mwebase ate era musabe akusobozese okukoleramu ebyo byennyini by'oteekeddwa okubeera ng'okola. Marusekai gegange okubeera nga mutuusa ku pulogulaamu eno okula GTV program Ramadan special twabagambye program eno etandise ya mwezi ogwa Ramadan okuva ku lunaku olusooka olwaleero ate era ejja kubeera ng'egwako era omwezi gwa Ramadan nga guweddeko. Program eno ejja kubeerangawo ssaawa 10 okutuuka ku ssaawa 11 ez'olweggulo ate era tujja kugiddamu eri bannaffe abalya ddaako ku ssaawa 11 okutuuka ku ssaawa 12 biidhini subhanahu wa taala. Mbasaba mujye kumireko mujye tujja kubeera nga tuyiga obusiraamu bwaffe abawalimu ab'enjawulo tujja kubeera nga tubaleeta nga tuyigiriza ku kisiibo ssaako n'olunaku olw'ebibuuzo nalwo we luli tujja kubeera nga inshaallah tubeera wamu ng'obuuza ate nga tukwanukula. Olunaku olwaleero line district kadhi we Mubende era yatudde dda ntende. Mukkirize tugendeko gy'ali abamumanyi atuuse abatamumanyi ate era nammwe abatasula mu bitundu byatwala ebye Mubende ate era nammwe azaabalabeko nammwe mulabeko wani n'okutoza GTV biidhinillah. Mukkirize tugende wa Sheikh ate ababuuzeeko ate era tukomeo tugende mu program biidhinillah. Nam Sheikh tukwaniriza kwemeyanziza a'udhu billahi samiil alim min ashaitaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisaani yafqahu qawli أصلي وأسلم على الحبيب المصطفى محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد أمانيا ندبوز شيخ بشير إدريس سين سوكو دي سكادوا مبيند من نسينغو من نبوه كلا ناقل طوال مكسابنو وكو يوزا يوزا abaddu n'abazaana ba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akusobozesa okuba nga tuyingidde mu mwezi guno gwa Ramadan omwaka 2024 ate mu mwaka abantu gye basinga okutegeera ndowooza 2023. Kyokwejjukanya kyaffe kye tutambula nakyo kyakuba nti twayingidde dda mu mwezi ogwa Ramadan ate nga Allah subhanahu wa ta'ala yasseteeka n'amateeka nga kikakata buli mukkiriza omusiraamu okuba nti asiiba omwezi guno ogwa Ramadan. Okusiiba kigambo kyava dda kigambo bwe bakikozesa mu Luwarabu ne bagamba nti asiyam kigambo kikadde kitegeeza okusiiba oba Omuwarabu agamba nti huwa imtina al iradi an kulli shay, omuntu okweziyizaako ye kennyini nnyini okubaako omulimu gwonna gwakola. Kuyinza okuba okulya, kuyinza okuba okwebaka, kuyinza okuba okwogera kubanga hikayatan tukirina mu Qur'ani Nabi Zakariya ngagamba nti inni nadhartu lirrahmani sawma walam ukallima alyawma insiya. Yeziyizaako okwogera olw'ekyo kye yaliko kiswa mpanvu. So mufunze twayingidde dda omwezi fe twayingidde dda ogwa Ramadan so ali eyo atulakalire fe tutandise okubeera nti tuyiga. Mukkirize mbategeeze nti gwe wenna wenna alina ky'oyagala okuba ng'otegeeza mu pulogulaamu eno okubuuza nabagambye pulogulaamu y'ebibuuzo ejja tuweereze ebibuuzo byaffe 0754050383 neena ayagala okubeera nti tusponsaringa pulogulaamu eno omwezi omutukuvu ogwa Ramadan naina kyatugamba naddala wano ku GTV mu mpeereza zaffe n'okubeera nga muntu wabula n'okubeera nga tusinga mujje tubeere nga mutuwagira biidhinillah fe tutandise ne Sheikh. Okusiiba mu makulu ago nti kuba kwa kyeyagalire
omuntu okugamba nti nze nasiibye okukola kino, nasiibye okulya, nasiibye sigenda kwebaka, kyo bakiyita abawarabu bakuyita kusiiba. Naye bilmunasaba olwaliro kyetuliko kweka okusiiba okwalalikibwa oba okwa sharia. Kiti kyakweyagalira so omuwarabu agamba nti ana swaim ankadha, olwaliro ndi musiibye ku kino. Sigenda kwogera batagenda kukola kinaalaza bulaza. So bagamba nti swaim. Naye ekigambo suyam wano mu lulimi ekya sharia kitegeeza okuba nti omuntu yeziizaako okulya n'okunywa n'ebyo byonna byonna mu sharia ebigamba nti omuntu bw'aba abikola aba asibulukuse n'ensonga z'obufumbo okuva emambya alwesala okutuuka enjuba lwegwa. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali atulalikako okusiiba kuno yes. yatulaga nti okusiiba kuno si kwefe abatukusoose sifa abasoose okusiiba. Emirembe jajja gyalina buli mulembe gwalina ensiiba yaagwe gikusiiba. Era ekyali kikakata ku bantu bannabbi Musa Abayahudi okusiiba nabo baali balina ensiiba gye basiibamu. Ekyali kikakata ku mulembe gwa nabbi Isa alayhi salatu wassalamu balina nabo ensiiba gye basiibangamu. Era ndowooza mu ntandikwa nabbi sallallahu alayhi wasallam bwatuuka e Madina yasanga abantu balina ensiiba gye basiibamu nga balina n'ennaku ze basiiba naye nga okusiiba tekunnaba kuba nti kulalikibwa. Nga tekunnafuuka kwa teeka. Tekunnakutufuuka kwa teeka eri ekibiina kya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So era kitulaga mu byafaayo nti nabbi yabayigiriza abantu okutandika okusiiba. Kiristo mulimu ezo ennaku ssatu. Ako kwe yagatta ne yaumu ashura. Okuba nti basiiba olunaku mu Muharram nga mmaze okutuuka e Yathrib oba e Madina ng'abantu basiiba ensiiba eyo. N'abuuza nti lunaku ki olwo nti lunaku bwe tuti ne bwe tuti. Naffe tulusiibe. Naye tulusiibe nga bwe tuti ne bwe tuti. Paka Allah subhanahu wa ta'ala mustabitu fi Qur'an aya ya 183 surati Bakara biyaga nti baada uzubillahi minashaitani rajim ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Naga nti abange mwabakkiriza okusiibanga mulalikiddwako okusiiba. Kama kutiba ala alladhina min qablikum nti okusiiba kuno n'aba abasooka bazze bakola basiibanga. Naye okusiiba kuno kubasembeza eri okutya Katonda. La'allakum tattaqun kyaddaaki omuntu bw'anaasiiba omubwenyini bw'okusiiba n'akola ebyo ebimugwanidde okuba nga abikola mu mwezi guno kijja musembeza eri takuwa. Era nga yagalafu kyekigendererwa kinene Allah subhanahu wa ta'ala lwaki yalalika okusiiba. Era nga bwe tubiraba practically abantu abagezezaako okusiiba fe abagenze mu maaso nga tusiiba nti mu kisiibo wallahi amazambi gakendeera abantu okusobya kubeera kutono bakwegendereza obwegendereza ly'okukola omuntu okukola ezambi kuyitirira ekyo nno nekisooka kimusembeza ebyo byonna byonna bisembeza omuntu eri okwongera okutya Katonda nga talina zambi lyakoze atya okulimba atya okulyazaamaanya atya ebikolwa byonna byonna ebyekko omuntu byeyandiguddemu kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatusaasira mu hadithi ya nabi sallallahu alayhi wa sallam anaga nti omwezi guno bwe gujja Allah subhanahu wa ta'ala akwata shayatini n'azisiba ku njege ate n'aggulawo emiryango gy'ejjana. So obula nti Allah baatuteereddewo kyovola batugamba nti ani allakum congratulations eri oyo yenna yatuuse mu mwezi guno kubanga abaatukulembera mu kutuuka mu mwezi guno baakimalanga kumpi emyezi mukaaga nga bakisaba Katonda kibatuuseemu
Allah mtubwezi atuke mwezi. Atuke mwezi kwa Ramadhani. Niwa ulai mwezi mkaka. Kumbanga mausimu. Al-khairat. Eno season yemu kusizoniz. Ezibera mubula mubu mtu. Ngazo za mirunji. Za kwesimu. Jomutu yena katonda kwa ba sasite. Na kuba kusasira kwa katonda. Kukulawa ntutuka mwezi kuna kwa Ramadhani. Era buli omu yandibaddenga alaba. Atulaba. Era ulida. Nga Yesu budu kubante atande kukusiba. Acheba lise katonda. Kubange ebirungi bufukunya. Ebirungi binji. Omuntu biyata sikula kumenya. Latu adu wala tosa. Tosikula kumimbala no vimalayo. Omuntu biyafu na mumwezi kuno. Omuntu biyafu na nga yanu hili de. Naga antingenda kusiba mumwezi kuno. So tutu inza bota yoza yoza. Ababa kutuse. Era abantu bangi abako penkole eyo kuyoza abantu kutuka mu mwezi kuno kubanga chatendo mu bulamu esokera dala mpaji zo Islam nga Nabi sallallahu alaihi wasallam yakitegeza muhadithi ya Ibn Umar tabanu wa Umar marawahu al-Bukhari wa Muslim nga haditha yelimu bitabu mitabu cha Bukhari na Muslim na kutu kizante buni ya Islamu ala khamsa ala khamsa mpaji wa Islamu wa muzimba wa Islamu kutude kumpaji tamu wa muzimba wa Islamu kutude kumpaji meka kumpaji tamu shahadat an la ilaha illa Allah wa mtu wakwawu yutu wakwatula na kitegera mutima na kikiriza atena chatula nteli asinzibwa mbotufu kujapo Allah yakwanga wa anna Muhammad rasulullah era katon era nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaka era mudua Allah subhanahu wa ta'ala ikamu swala bimiriza uswala kitabu zaka wa zaka ebi bitu zetu itam katempaje yokuna yetuligo yesuya muramba yesuya mshahar ramadhan okubantu omuntu asiba omwezi guno gwa Ramadhan si kyeyagalire nsoka agamba kyeyendere si kyeyendere wabula teeka era mpaki kyokukirowoza kulowooza tolowooza kubulowooza n'ogamba nti nja kyeyagalire abantu empaji kye bayita empaji kintu kikulu era omuntu kyandibadde awo obudde okulowoozaako naye omuntu asala lwayagatte asala lwazza abagenyi asala lwali ku mukolo ayo mpaji olina okukisoma n'ogitegeera so n'okusiba bwe kutyo nti empaji kweza empaji ettaano obusiraamu bwe butudde era kiba kitegeeza mu mpaji fa abalimanya ebyokuzimba nti empaji singa eba togiyimiriza kiba kitegeeza nti obusiraamu bwe bugudde olubete esaawa yonna busobola okukugwa busobola okuba nti tebuyimiriza so atulaba ogetefe yeta gategere ndokusiba kuno mpaji Allah baagama ndi kutiba alaykum bimaana furidha alaykum wa wajaba alaykum chikakase jemuli chabuwaze so si chakweyagalira kanze nasiba obanze sija kusiba anze nakende siulira bulungi kugama mungeri yo kusaga saga nedda chabuwaze era mpaji ndi Allah subhanahu wa ta'ala jikutusamu cheta agokwebazibwa noganda alhamdulillah be batu kulembera kibakolanga myezi mukaga kati bamalanga ato kusiba emyezi mirala mukaga baji malanga begaita katonda kirize so kitegeza obukulu bwayo Wempaje yo. So tebasiba kugoberera. Wabula naye manya choli. Kino si kinyomo. Tetukirinda bulinzi ng'ekinyomo. Wabula tukirinda ne niya entuufu. Ndi Allah bansobozesa ne ngutuuka mu bannange. Babitubeera mu kwewera. Na kugwewerera. Nti nsobole okuba nga nkusiba. Era oba olina okusaba Katonda. Okulaba nti akusanze embeera eno ng'oli mulamu. Ngoli mwa baba sobola kubanga birungi bingi ebiri moye yasi okulaba nti Allah subhanahu wa ta'ala abako bingi byatu taasa amen na
kikiriza omulabi yali eyo oluvannyuma lw'okumutegeeza okusiiba okwo kati tumutegeeze ani ateekeddwa okusiiba ani atateekeddwa okusiiba omulabi yali eyo atulaba ku GTV TV yaffe gaggadde tutwala omukisa guno oluvannyuma lw'okuyozaayoza n'okukuteeka mu muntu ekyokusiiba kuno Allah yatugamba nti musiibe laallakum tattaquun kitusembeza ebyokumutya so okwerekereza byetwerekereza byonna byonna ebyo byonna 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 byewerekereza mu kisiibo bikusembeza ebyokutya Katonda obona okutya okwo osobole okukutambulirako ate ebbanga eddala eryokumala omwaka so okusiiba kuno kulina abateekeddwa okusiiba era waliwo shurutu ezikakata nti omuntu omusibi yandibadde bwati awalan wa kabula kulli shei an yakuna musiliman omusibi ayina kubeera musiramu olina kuba ngaoli musiramu jetujja tukulira eyo mukyalo mu byalo byaffe nga eyo mubende ne kasanda ndi muzaale we kasanda munakikandwa nga abantu baffe baliwo abaasibanga olw'ekinyumo kuba ffenna tuva mu famiriz nga bantu si basiraamu era naawe andaba era mpulirirnaweoli era tobulaffenna sisitimu mwetwei tulina bakojja tulina abooluganda tulina abakozi betukola nabo ewaka abatuyamba abayambi abatuyambako so bambi omuntu asiiba kubanga mu kusiiba kuno okwa shariya wal imsaak kwekweziyiza an kulli lmufutirat ebyo byonna ebisiibulula omuntu okulya okunywa obwagazi bwobufumbo newe emisana paka enjuba lwegwa ekyo kya ddiini so byonna tubyerekereza okuba enjubaokuvamambya lwesala yes okutuuka enjuba lwegwa ku solaatu magaribi magaribi weyingirirawo okusiiba kuba so olwo magaribi weggwa tukola ebyo ebiri halaali byebiri halaali tuddamu ne tubikola okulya okunywa abafumbo bakola ensonga zaabwe z'obufumbo so si kulimba n'okukola kinti okusiiba kuwedde kati nedda wabula ngeri abamanyi webatugamba nti okusiiba mu birowoozo n'okusiiba kwonna kuliwo emisana n'ekiro wabula ebyo ebikolwa ebyo ebikulya kunywa n'ensonga z'obufumbo shahawat ziddamu oluvannyuma lwa ramadan oluvannyuma lwa magaribu tumaze okukasa tusiibulukuka andaba tulina okutwala okumanya nti omuntu alina kuba musiraamu kyembadde nkudrivingako kutwala nti abantu bangi eyo batusiibirangako batuyambako era omu ayinza okuba nga munafu nga bwe tujja okulaba nti mulimu gurupusi z'abantu abatakkirizibwa kusiiba nga layajibwaleyi ntekibakakatako naye abantu batusiibirangako basenga baffe bakizibwe baffe bani nagaa nti aa okusiiba kwayingiddewo ffenna tuli mubasiibi enjala nemuluma naye nga tamanyi nki kyafuna mu kusiiba tamanyi lwaki tusiiba naye ali mu kikungo bali mu kikungo abatali basiraamu abatusiibirako tomulimbalimba nakumulimbalimba nti alina empeera gyakolaki gyafuna kubanga obusiraamu kalombolombo kwoyo anaasiiba alina okubanga oli musiraamu yatoola shahada nakkiriza bi alkani al iman kubanga wano allah agaa nti ya ayuha allazina amanu alina okubanga okkiririza mu mpagi z'obukkiriza ez'obukkiriza nga weziri nga n'ez'obusiraamu azikkiririzaamu nti okusiiba nkukkiriza kubanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yali annyonnyola yatugamba nti man swama ramadaana imaana ngakkiriza nti mukkiriza eri katonda so abo batuyambako bwe tubeera waka basiiba olw'ekinyuma oyinza obutabagaana naye gwe kitegeere nti empeera tebakolaki bafunamu mpeera balumwa bulumwa ki njala
So tusoke tusembeze imani zaffe tubeere nazo obukkiriza bwaffe bukomewo bw'obanga wali wavaako mu busiraamu sooka oddemu otole shahada weetereze bw'obanga oyagadde ndi bannange okusiba kuzze so nalina musiraamu atosibuka busibukusi n'otandika kulya ddaala wabula sooka oddeyo waseeka ow'omuntu oddemu oyingira obusiraamu kubanga obusiraamu kalombolombo akakutuusa mu kusiiba. So obusiraamu kikulu era abatuyambako obuyambi Allah nabbi agambye sallallahu alaihi wasallam imanan wa ihtisaba. Ihtisaba kiba kitegeeza nti taruju al ajra min Allah, osuubira empeera. Naye ogwo ogambye okusiiba bakizibwe baffe ba Joseph baani basenga gw'ogambye okusiiba nga n'empeera tamanyi nti anaafuna empeera kubanga obulombolombo buli bubiri mu busiraamu olina okuba nti okkiriza Katonda ate ng'omusuubira nti era okusiiba kwajja kusasula. Olwo kiri kisooka kituukirire to ati tugambye nga musiraamu. So omusiraamu wano musiraamu tujja musuubira kumusiibirako naye wadde musiraamu tojja kusuubira kukusiibirako kubanga ti wano mu Ramadhani buli musiraamu alina kusiiba buli omu anoonya mpeeraze ye. So togamba ne bwaba kubanga waliwo ekitukkirizibwa okuyambako waliwo eyafa nga yalekayo ekisiibo teyakisiiba ago omusiraamu ayambako eyafa tomuyambirako wano wano nafusi gosooka ate gweomulamu gosooka kukola ki oli omuyambako n'okumujuliriza ng'omujuliriza munnaku endala ezitali za omuliira katiolina okusiiba atobeereyo n'olwala oba n'ofuna ensonga yona n'ogande kasita waalimu ninamu akaana ka mwanyinaze ka Josephine kano kansiibirako oba nze ndi munafu akaana ka mwanyinaze kano kanansiibirako ka Caroline akatasiramu kanga nedda maama nedda taata okusiiba kuno luya lwa munyendo buli omu alwejja yekka bw'obanga olimu abo abasobola okusiiba ng'oli musiraamu n'okwesibira ekyokubiri ensonga nga naye nkulu mwobwo mulombolombo bwa obukakata ku muntu asobole okusiiba aniyakuna ataklifu aniyakuna mukallafu ataklifu mu shariya kitegeeza nti olina ensonga bbiri okuze okukula kuli mu myaka then n'ekyokubiri ala akali okuba nti obwongo bwo butegeera kyokola amakulu otegeera otegeera ala akulu gairu majununi toli mulalu gairu mugumi alaihi towunze waliwo okuwunga waliwo okuzirika novaako nnaku zinaati awunga nazirika ona abantu bakyaliko obwongo kasitabeera nga tebukyategeera oziriseeyo essaawa mu lunaku olwolunaku lufu olunaku luba luki lufu tolubala nti oziriseeyo awungawungamu oba agande musajja oyo okuva ku makya saawa okutuuka saawa nnya n'obwongo buba tebuliiko naye bambi bwe zituuka ttaano addamu n'akola ki kubanga omuntu okuba nga obwongo tebuliiko bintu bingi byakola omuntu katonda yali aba amusonyi kubanga ekyo sikyakyeyagalire ng'ogyeko abanywa enjaga nakeera ku makya nanywa ebitamiiza neyeeretera okutamiira so fanta masukuul gwojja kuba n'okubuuzibwa kwenjawulo so akalombolombo namba bbiri antakuuna mukallafu attakliifu kwe kubeera nti olina ensonga bbiri okuze tulina abantu betutunuulira netumanya nti omuntu ono atuusa okusiiba tulina abaana ewaka myaka 12-13 abalala minalfukaha mulimu abagamba nti atamyiz asobola okwawula ekirungi n'ekibi nosobola okwawula sigamba kutunulira mwana n'omutunulira n'ogamba nti akaana kano kanafunafu okusiiba kujja kanafu yakujja mwana wange tosiiba naye ng'atuuse asobola okwawula obwongo bwe bukola buki bulungi kibaita takalifu
kino kibi kino kirundi kino kibi kino kirundi era mu ngato yemeredde mu kaawo omulanga gwange eri abazadde mwenna abatulaba yes eyo naje muri mutwala uvunanyizibwa akulaba nti mukubiriza abaana bamwe okutandika okusiiba nga bakyali nze jukira mama wange ajja tunakata masitula Allah amukuumira akyali mulamu amina mujjukira nga aŋŋamba mu myaka nga munaana bw'onoosiiba olunaku n'olumalako nja kuwa kino bw'onoosiiba n'otuukako haafu nja kuwa kino ekyo kikubiriza abaana bano atawud okuba nti beeyigiriza okuteekamu amaanyi n'okuba aba nti bagezesa bagezesa bannange okusiiba neibaada ati tezigwa bugwi nti omwana ajja kumala kuweza myaka 18 nga ne kati simbula bambi ajja kuba yanafuwa dda ate obukulu obwa shariya sijye gino emyaka gyaffe gya constitution ya Uganda njajja kumala kuweza myaka 18 mulonzi olwasooka atandika okusiiba bino gya byabufuzi wabula egya shariya omuntu kasita tumulaba nti ategeera akuze asobola okwawula ekirungi n'ekibi waliwo obwana obukeera okutegeera myaka esatu myaka ena nga wanguwa nga wanguwa bambi tokateeka ku kibonerezo ono mwana akuze yatandika okwogera waliwo abaana batandika okwogera mwaka gumu n'ekitundu myaka ebiri nga muganda ako katandika okusiiba n'ebigambo kalina bingi nedda katujajingira nnyo ku bigambo omubiri omubiri gwe tegunakakata naye abaana baffe ali mu masomero gaffe aga primary abaana b'ekyokuna b'ekyokutaano emyaka kumi kumi n'ebiri batandika naye bw'aba alemereddwa tomukambuwalira naye omwana atuuse mu kyomukaaga mu kyomusanvu emyaka kumi na gumu emyaka kumi n'ebiri omwana oyo wakati ennaku zino abaana abo batuuka mu sekendo nga bali myaka kumi n'esatu kumi n'ena oyo aba akeereye naye kumi n'ebiri tutandika obali sevinga mu senior one abaana abo basiiba era takliife beetandise asaabeera nga obwongo bwe bulungi obwongo kitegeeza nti ategeera ebitambula ate akuze so kalombolombo akamutuusa kukola ki fasabiyu omwana omuto atannatuuka myaka egyo atannatuuka awo bw'aba agezezaako naga nange azuuka n'alya nammwe ddaaku ebiseera ebisinga babeera bawulira yes baba bawulira nemuzuukuka nemukubaganya sepiki bawulira era mu kisiibo naffe kadhalika kunna naffe bwe twali bawuliriza akawo k'emmere bavaayo ne batandika saawa nyala agana kibulukuke togambe lwaki walidde eddaaku yaffe aba mulungi kuba olwo aba asesetuka ajja asinziira bw'anatuuka mumwaka omulala ogenda okulanga yali atuuka mu nnya atuuse mu musanvu ogenda okuweza emyaka munaana ogenda okulanga atandise okumalayo olunaku abaana abo mubawuwi maanyi babeere bannaddiini abalungi enam njagala kwebaza mwenna abetumidde ku GTV program Ramadan special bwetu bwe tugitandise ine district Kaldwe Mubende Sheikh Bashir Sensukusa Sensuku olwayo lwetambudde naye bannamubende tubatumira mwenna mu Kampala mwe muli muli bangi naye abakulira ku ludda lw'eddiini saidi eyo ku lwa mufti Ramadan mubajje ate sheekhe gwe tulinayo olunaku olwali bingi gye tugenda okubeera nga tuyiga wamu naye mukkirize ekitundu ekisooka tusooke tukikome wano naye gwe naye n'ekibuuzo ku 0754505383 ate katukomewo ekitundu ekisooka bwe kitu kitambudde katukomewo mu kyokubiri agoyendo mulungi akkiriza tutambule fenna olunaku olwaleero program Ramadan special alina kyayizeemu webaze allah okusinziira ebyo byetwatandise okubeera nituyiga wabula okozi kyamaanyi nnyo gwe yeewaddeyo era akkiriza nti ndi musiraamu era okusiiba teeka gye ndi era nteekeddwa okubeera ng'asiiba bingi bemwerekereza era allah ku niya zammwe agenda kubeera ng'abasasulamu mbajjukiza
program Ramadan special ibera kubasa 10 kubasa 10 okutukasa 10 mwezi okuzolegulo ate era entugiddamu ku makya kusawa 10 okutuka kusawa 12 yawo wetu yaddaku manaye wobaako byoyiga biiznillah. Nine Sheikh Bashir district kadhi we Mubende gutuyinayo lunaku lwayo mukize tuddeyo olwakadde nti tuba na kanji ate tuongere okubeera nti tujjukanye nam tukomye nga otukubiriza abaana baffe yes ate babateekemu amaanyi okusiiba bongere okusiiba nina omuzadde omu amaanyi agaserekeddwa naye nanakuwala nga tugenze ku ssomero erimu essomero lya secondary teryali lya basiraamu naye ng'abaana beekozeemu omulimu era nga bali rede kisiibo bakiwulira era naye twali tukyalidde abaana baffe nga basatu kyava omwana agamba nti taata batwongere ku kino nakino nakino kubanga tugenda kutandika okusiiba kyala kyava aliko omukyala yaliko n'agandi kusiiba kutuuse anaye gwe gundi tosiiba gwe tugenda kusiiba mwana musekendre siniya 2 siniya 3 yengagenda kusiiba ayagamba gw'oli munafu nnyo n'emmere ekulema okumalawo kati bw'onoosiiba ogenda kuggwawo agenda kuggwawo omwana omudisikalejinga ate nga ye yeewulira ng'amaanyi agakola ki bannange okusiiba si bunene bwa bode oba si kugamba nti omuntu alina kuba munene alina kuba nti oyo okusiiba ajja kukusobola nedda tubimasobola yes kyova olaba wano akalombolombo akokusatu al itaaka au itaaka obusobozi ate obusobozi tebupimirwa ku ndabika ya muntu nti ono alabika bwati okusiiba tajja kukusobola ono alabika bwati ono yajja okukusobola oyinza okusanga gw'olabanga omunene ng'ate yetakusobolerako ddala ate gw'olabanga gw'omunafu kubanga tulina gye munaagenda nga muyiga mujja kulaba nti waliwo gurupu katonda gye ya exempting gye yagaana ti bano tebasiiba nga bantu basiiba era biri mu ayat so okusiiba ataaka n'obusobozi obusobozi kitegeeza nti omuntu ono yeewulira muli ng'asobola ye yennyini yeefiiringa tinja kusobola oba talinaawo maanyi kimuziyiza teri musawo amugambye nti tosiiba so okusiiba kiri ku gwe niyayo kasita onyweza nobeera ne azimu ng'osiiba abalala bawulira nti sisobola nze bannange enjala empisa bubi nnyo bannange okusiiba njala kyetuba tugendamu era kyetegekere so omuntu tobeeraawo n'ogamba nti nze bannange enjala empisa bubi nnyo nina omuntu gwe nawangalanga naye nabwe zituuka saawa nga mukaba nange nze bannange enjala ejula okunzita bampe emmere ndi ogwo muzannyo mu ddiini ogwo muzannyo abantu gwe bateekeddwa oluwuliramu ye ng'akayala kazze ba abantu balowooza nti omuntu alina kusiiba ng'atakkuse era kyova olaba abalala bawa lame excuses bawa excuses ezitanyuma lwaki tewasiibye nti saafunye byakulya siina byakulya mu kisiibo ate okusiiba kulya okusiiba si kulya bwoba tewafunye byakulya then kwekwa okusiiba okutuufu kubanga ebanniyayo nga nnafu okulowooza nti nolina kuba ne sitowa y'ebyokulya era abantu bagamba nti al istidaadi lissawumu okwetegekera okusiiba balowooza nti beetaaga bajjuza sitowa zaabwe ebyokukola ki bwoba wafunye kapakeki akokulya aba ki ako kakuyambako mu kusiibulukuka ekitonotono n'okulya sahuru dda kubanga nakusasalo yatugamba tasaharu fainna fi suhuri baraka mulye dda kuddaku yetandika ku saawa 9 10 okutuuka nga 12 13 14 15 olyayo akantu naye tekitegeeza nti nojja kubeeraawo olye n'okulya okunaakubuza n'okwekyusa n'okussa ng'omuntu yeepakira ekyokulya abeere ng'agaa nti aziyiza enjala okukola ki okumuluma nedda enjala nakyo kigendererwa mu kusiiba olumu enjala osobole okuba nti osobole okugumiikiriza enjala eyo ekyo ne kijja kuyamba okwongera okugumiikiriza mu bizibu ebirala bingi ebiyita mu mwaka
osobola okumanya kwaba bagaga muntu bwasiba abeera bwati ddala omuntu bwali ngambanga nti nasiibye enjala nsaba kyakulya ndimanya nti enjala eruma era omuntu oyo ndimuwa so kiyambako okutereeza n'okulaba nti obulamu butambula naye omuntu ayagala asibe nga kuse yes. Ekitasoboka tebisobola kumazaako lunaku wabula era nalaba omu mubana aboogetera okwogera ennyo yali mulokole ng'agezaako okugamba nti abasiraamu batulimba n'okusiiba sikeera kumakya n'ali omuwumbo gw'emmere nakeera kumakya n'ali omuwumbo gw'emmere bana sitekulya mukuba omuwumbo gw'emmere kuba kulyako katono kubanga ekyo kya baraka ekituzi okusatu tulye mu kulya mulimu ebintu bingi nti bona osobola okuzuuka ku mwenda okulya ojja kusobola okusaala ku tahajjudi ojja kusobola okusoma ku Qur'an ojja kusobola okukola ebirala ebyegatta ku kuki ku kusiba it is a chance fuluswa omuntu gy'afuna mu Ramadan olumu gy'atasobola kufuna mu myezi mirala nti okuzuukuka si eno yakulya yokka ne kuliko ibadaati endala ezitambulirako so omuntu talowooza ali eyo atulaba nti nno okulya kinene nnyo mu kusiiba okusiiba kuba kusiiba era towa bantu excuse tisaasibye kubanga nabadde sirina byakulya oba weekubye endobo kubanga kuno kusiiba si kulya era ebiseera byaffe bisinga n'embuto zinafuwa osibuka bwoto olunywayo ekikopo kyakatunda oba ekyamazzi nongukusezigendera nezifunza era omuntu akugamba nti yalemeddwa okusiiba kubanga talina byakulya obunafu bwa imaani ye kubanga byetulya byebitono mu Ramadhani okulya kubeera mu zina ennaku endala ate omujabuganda yasanze tasiibye naye ng'alidde ekyenkya alidde ekyemisana alidde n'olweggulaawa aliddeyo obunkwankenekyeggulo tugwe byokulya ina bingi ata kusiba tekwetaaga byakulya so ekyo tukiveeko ataaka bwe busobozi busobozi tugambye tetubulabira kuki ekyo nyinga eyokusatu ekyokuna mu ebyo omuntu ani yandisiibye asiha obulamu asahihi omuntu omulamu omulamu atalina ndwadde endwadde za bika bingi waliwo endwadde abaagaanira ddala okusiibira ddala nga bo obulwadde bwabwe tebusobola kubayisaovuba obulwadde obwo omusawo yali komendinga tojja kusobola kusiiba weetaaga okuteekinga eddagala enevel 3 hours oba buli kaseera bwe kati ate eddagala ligobererako ekyokulya n'ekyokunywa obeere mulamu kubanga alhayaatu obulamu buno obwensi obulamu mukaddamu bwe bukulembera eddiini y'obusiraamu teyajja kutta bantu era teweekaka ng'oli mu kategole eyo kubanga bwonetta n'ovaako obulwadde nti abadde alubirira kusiiba nga baakugamba wala takutulu anfusakum allah yatugamba inna allaha kana bikum rahima allah musaasizi gye tuli yatukwata na busaasizi so tobeeraawo neweekaka allah yatugamba nti waalazina yutiikuunahu bimaana la yutiikuunahu aba batalina taaka batalina busobozi mu kusiiba mulimu abalwadde naddala obulwadde bwetumanyi naffe so si oba okwebuzaabuza so oba okwebuzaabuza kubanga tolwalira abantu batandise okulietinga alusaz buyomwanaonyaexcusenga bali bukiri ekyenjala enjala ennuma nnyo ziba nempisa bubi oba mungu yanisaasidde nefuna bambesabira nabirwadde mungu yanifuke nenfuna excuse nedda kuno okusiiba allah yasinga okumanya kubanga abalala asobola n'okweggalira abantu n'alya emmere n'avaayo n'abeera mu mmwe yasiibye naye kyova olaba nabi sa salama bwe yali atuira agamba allah subhanahu wataala anyumya naga nti emirimu gyonna omuntu gyakola lavu gikye illa sowu okugjaku okusiiba fainnahu li okusiiba okwo kwangenze allah wa ana ajzibi era nze nkukolaki nze kusasula so okusasula empeera gyakuwa okusiiba kuno kwa niya naye kibakakatako omukuba nti omuntu oli mulamu bulungi weewulira nti munahiya sahiya oli mulamu
Bwoba uliranga tebitambula bulungi mbyobulamu katugaye nti obulwadde bwa mirundi ba miteeka ebiri mulimu obulwadde bw'olukonvuba mulimu obulwadde obutugwira obugwizi tonatandika kusiiba kubanga toli mulamu bulungi bw'oba era oli mukyala bakusanze olwaleero oli mu mbeera yo eya haifu oli mu mbeera etakusobozesa kusaala so n'okusiiba oba tosobola oba okusiiba kukusanze olimina anufasa abali abakamala okuzaala togenda kusiiba paka nga omusaayi okugulekedde ogw'oluvannyuma lw'okuzaala so waliwo abalala obulwadde nga bubagwira bulwizi ngaomusujja ne gujja so omuntu tabeera awo n'abeera n'akagere nga kamufuyirira akagere kanfuyirira nze sijja kusiibalungu aŋŋambye nze ndi mulwadde bulina okubanga obulwadde obwo bulina alaaka nnyo ku mutima ku kibumba ku bulamu bwo ku oganiza ez'amaanyi so yinza okubanga ekigere osobola okisiba bandagi n'otambula era n'osiiba tugamba nti ndi mulwadde bannange temunafuya Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wa antasuumu khairun lakum mbalamira mwandisiibye in kuntum ta'lamuun se nga mubanye mbadde mumanye ebirungi ebiri mu kusiiba so tokulyetinga mbeera oba tokizajaretinga mbeera exaggeration kwe kukisusa olwaddemu awo nanka nekasoboka noganda mungu yampa rukusa nina ogikozesa okozesa rukusa ofuna empeera naye waliwo n'okozesa azima noganda neulemu olusujjasujja naye kansiibe kubanga olina okuliwa olina okuliwa toli wa lukonvuba olw'okunvuba bano bandalwala alusa zaagaana bano bandalwala ne oganizi zaafa mbeera ku ddagala abusawo nga recommendinga tosiiba gwe tosiiba olina ekirala bajja basomesa butya mwe bwe mulina okubeerawo kubanga Allah yagamba nti walladhina yutiikuunahu fidyatun ta'aamu miskiin nti baba tebasobodde olw'endwadde ezo bo baliisa buliisa abalijja mu maaso kuba nnaku ezisooka bali babuulira muliisa mutya era mukola muti naye bano ab'endwadde zino ezannaku bbiri ssatu ndi ku mpiso bwolwala n'obulemeramu nnaku musanvu omunaku kkumi manya nze ndi musujja naye nga wawona dda manya ennaku ezo zaakuliwa nga ojja kuddamu oliwe ekyo olina okukitegeera nga bwewaza faman kana maridan obwe bulwadde obwo faman kana maridan au ala safari oba ali mu lugendo n'abali mu lugendo abatambula eŋŋendo naye balina shartu nti olina okubanga olugendo lw'ogendako sebo nga mubaako lwa shariya tutegeerekeka ogenda kukola ogenda kusuubula kubanga ebyo bya shariya naye bw'ogenda kutambula otambudde ebitalina makulu ogenze kwenjera mu haramu ata lwali tugenda batugamba tugendako gindi oli mu kikungo waliwo ledi yekunga wano etukunga abantu ogendako ku biiki manyi ogenda ate olugendo olwo luwanvu olugendo olwo luwanvu sigenda kusiiba gyogenda ogenda mu baako nga tikyetagisa ogenda mu malala nga ne bw'otuula wansi osobola okubeerawo ndowooza olw'okuba nti obudde bugenze katugende n'ekisembayo abamu ku bafuka aho bateekawo al ikama okuba nti omuntu mutuuze waali mu kitundu waliwo omuntu nga kumpi obulwamu bwe bwonna emirimu gyakola mutambuze obulimu bwakava wano kyagenda gindi eitha nga omulimu ogwo katonda gwe yamuwa gwakola eba mukozi wa gavumenti asiba mukutambula ano nenewenene ate ng'afuna amashakka olina okubanga olugendo olwo bwoba olutambula ofuna obuzibu kati olw'okuziyiza amashakka agayinza okutuusa okulwala n'okufa katonda akugamba tosiiba anti kati tugamba nti engeri omulembe gwaffe gyegwakyukanga gwantambula baka tulina bannaffe ngayo omulimu gwe gwakuvuga niye abeera alawundi oba yakimanyi nti kumakya nivuga okuva wano mpaka mu mbaasa ye nga bwatuwaali ngaobwe bulamu ate bwe bulamu era bwe twogeddeko kati oyo nga ye alaba nti nze mukanga nja kusobola okusiiba omuli bwabagamba nti abagenda wali mu aya ngaeggwayo antasuumu khairun lakum bannanga okusiiba kyandibasingidde
kuba waliwo omulaba nti omanyi obulamu bwe bufuuka bwa bulijjo obumanyiira era abamu batambula okuva e Nairobi n'avuga ekirole olumu n'ekyokulya nekimubula n'atuuka bulungi agenda okutuuka wano oba enamanvu oba wagezitera okupaaka engo oba wali ejjinja wali nga n'obudde bukoze eki buzibye naye ng'atawulidde nanjala kati oyinza okuba nga obwo obulamu wabumanyiira bannange nga yeddaida bwe bulamu bwo bwa bulijjo osobola okubugumira ntasomoka e lunaku naye olina lukusa senga nga olugendo owulira nti lulina mashaka wegala omuntu omulala yali ava wano ku entebe ya pooti naye ng'ensimu yagenda embeera y'obudde gyaleka eno eri watukira egenda kubeera ndala kati ye nabeerawo nga kati mbikole ntya ekyo nakyo masala mawanvu gajja kujja naye gwe gyotuuse mu bantu beeri osanze bukyalaba osanze bukyalaba tobalabudde ndaza kati nakasiiba essaawa 12 nze byange genda kusibulukuka ogenda okuva eno mungu aba akugeredde beera n'abantu abo musibulukuke nabo ogumiikirize baitha we nemumeereza bulijjo amawanga gyegali ng'obudde buwanvu singa obulamu fe twawangalya mu Saudi Arabia nga tusoma madiina naye nga ddaaku muyinza okirya saa musanvu oweddi ogwekiro ddaaku mugiridde kubanga ku mwenda bagenda kwaziina musaala eki subwe ngeno wafe ate mwenda ziba kiro ojayira abantu baba kiro nnyo kati ojja kusanga ng'abantu basiiba essaawa 16 17 waliwo abeetaabe nayo gera nabo ngatusiibuukira omusana bakyagulaba nga bakyagulaba bwe bati mungi mungi saawa nyo ekiro bo balowooza sobudde bwobwe katubeera wano mu saawa 8 ebyo gyebiri naye era waliwo abamubeera nga wano mulimu mu kusiibulukuka ng'eri beebase naye waliwo nakirale ng'ate obudde buwanvu bambi nga buwanvu obwekiro bwe bufunda bufunda nnyo saawa nga 5 okuva ku magaribi ate eyo ku saawa 6-7 nga beeteekateeka kulya ddaaku ku 9 bagenda kusaala subwe nga muntu asaala nga subwe nemuddayo nemwebaka nga tubanga classes ziri nnomu zitandika saawa 2 nemuddayo nga subuhi mwagimazedde nemuddayo nemwebaka essaawa endala kumpi mukaaga nga zimuzeeyo kwebaka mudde kwebaka atenga subuhi yawedde dda kati naye jjukira oba walidde dda ddaaku kati otambula embeera y'ekitundu mwoli katonda ajja kukusobozesa era omaleko twagala wadde olinakyo oyagala okwongerezaako kyembadde njagala just kukubiriza abantu mwebyo byonna byetona byetwogedde bigazi obudde buno toyinza kubimalayo byonna naye nga bwe tukyali mu ntandikwa gwabadde akyesuliddeyo bwenagamba zuukuka eno mpagi ya ddiini ozuukukosa va mu ku bantu okukola ki okusanyusa abantu okuliawo basaguni tasiiba ofuuse ekisekererwa ekisookera ddala ofuna omusango gw'okunafuya famire yewammwe muli basiraamu nnyo naye gw'oli mu kulya mmere ekyokubiri oba ng'oli mulwadde ng'olimu abo abatasobola kusiiba ekitukubirizibwa ekya sunna tolya mulujjudde ngagweoyanikaawo mmere ekitiibwa ky'obusiraamu oli mukakaaya oli mukofiira oli musiraamu abantu bakumanyiogenda okunyonyola abantu nti nze sisiibye kubanga nga bakugambye ddadiri mukulya mukisiibo haji mulamba haja ti omulamba tebamanyi nti olina ebirwadde byo naye kyamumpisa n'okunakuwaza abalala abantu abeerawo nga ye lwatasiibye n'emmere nungi asaasiibye n'abeera abeera nga ali mukupate asiike enkokonalyoka asiika n'ateekaawo abanne basiibye bayita mu ddiiro ali awo yenna ali awo ali mukuvulubana bwalya bwanywa bwakolaki nedda wekwekako n'olya ate tolya nga ali mu kinyumo kulya kuttanjala naye nga wakati bwe weegayirira katonda nga bw'osaba ne katonda okuba nti akuteekamu abo abandisiibye ate onoonyereze nnyo okumanya nti nze ali mu mbeera bweti mu kisiibo kino kyekyenkakatako otuukirize kuba katonda bwe yakujjanga ku kino alina kye yakuteerawo bwe yakujjanga ku kino alina embeera mwe yakuteeka
Nembere yoro jitambulira osobola kufuna empera za kili kyosubiriza kili kyosubiriza so tiskwa kusulira banagamba tosanyuka lokubole mulade za katona za yampo nyokusiba wabula kyofiridwa kye kinene na okuntu mtala munda senga mbadde mmanya Allah baka na anga tumalize mtachikezi ya dentu no tusaba kukirize nsaba mugusibula kuno ne mukulisa abantu ba because banji tusubira okutulisa leo rusinga na fetulisa nsaba abantu abo balikire ekigambo kuba olusi tulowoleza waggulu nti oli asobola okulisa ate ng'olusina ffe sobola okubeera tetuliisa nsaba otulekere yaako kawasiya akajja okunzika mu dakiika nga bbiri mu dakiika eno ensonga y'okusiibulula n'okuliisa era omulanga kugenda eri abo bonna bonna basobola okuliisa ramadhaani ono alimu empeera osobola okufuna empeera z'okusiiba ate n'ofunayo n'empeera endala ez'okuliisa ng'okimanyi nti omuntu aliisa nabbi aga sallallahu alaihi wasallam bw'oliisa ofuna empeera z'oyo engoyi z'omusiibi gw'osiibudde kati eri abo bonna bonna abali mu nfuna engaziko mukoleyo package ezimu ziwe ku bantu abateesobola musobole okubafunako okubafunako empeera katonda guno ono shaharul khairat mausim season yenu tewasulirayo gwanagamba naye gwe bawadde package tolakero wene ku muna atafe nange nsobola gabirako yes era nawe n'ofunayo nange ndawe ndi yanaku tano yes mani naku tano yes enaku ebiri zigabe toti yatewera likirira era katonda agenda kudizawo eri yagenda kufanjala nga bino bwabireese n'ebirala ajja kukola ki kati abayina obusobozi tebakubira omulanga mugende mugabire abantu mulimu abagagga katonda baasaasidde ne bakitegeera era bagenda bakola packages ez'enjawulo ne baziwa abantu babo abateesobola mugende mu maaso ate naawe gwalaba ng'ateesobola gula akawagu k'amenvu funa amazzi amatonotono silingi 12 zisobola okusibula omuntu n'omufunako empeera ku mizikiti gye muwangalira eyo mu byalo ffe tuli bannakasanda bannamubende mutandike okugula amenvu mugateeke ku mizikiti mungule obwokunywa buno obutonotono abantu abajja ku magaribi abasibulukirawo eriyo abantu ba allah kati nga bo bagenda kutagetinga mizikiti tayina suubi wabula bwe ziwera saawa 12 dakiika 4 ng'afuna wuzu ye ng'atuula kabalaza k'omuzikiti abantu abo balinze mmwe balinze ffe balinze gwe ate tulina kyabakolera kubanga allah yabateekawo naye yabateekawo tubafuneko empeera tonakuwala mugule ebikomera mugulire abantu bajje bamasaakin abateesobola muno omwezi gwakwefulira nakweyolera allah subhanahu wataala asooka atuwe obukulu n'atuwe n'empeera ennene eri mu mwezi guno alhamdulillah teyanza sheikh tusiibulireawo bawutumireko n'abantu baffe boyagala abasiraamu babategedde nti ogenda kusomesa alhamdulillah wassalatu wassalamu nebaza katonda okuba nti mbaddemu abo abasooka okusomesaako tivi yaffe gaggadde gtv ntumira n'okuyozaayoza bannamubende bannakasanda benkulembera okutuuka mu mwezi guno mbaagaliza ramadhaani ennungi abamu bali kampala eri yewammwe abamu muli ena abagagga abafunye ku ssente ba sk baani mutwale muddeyo emizikiti gyammwe gyenabingoola muddeyo emizikiti gyammwe gyekassande gyekawakaibe gyekabulubuutu mutwaleyo ebintu abantu gyebali eyo betaaga okubafunako empeera abawanu umma benkola nabwe benkola nabwe kitongole ekyobwannakyewa allah ayongere okubawa embavu okulaba nti mukola emirimu gya ramadhaani abawo moja omuwanga edisikali wewakiso okulaba nti mutambuza emirimu atasobola atamanyi betaavu gye bali ebibiina ebyo biwe bituuse kubanga bituusiza obwetaavu yes gweoyinza okuba boogabira nga tebasaanidde kale basaanidde kuba olaba babitwala naye abantu bali eyewaffe mukasaana bali eyewaffe mubende bali eyewaffe bali eyekalamojja bali eyekapucola bali eyo embeera nzibu nnyo webitongole wawauma wawumoja batwale beyongereyo kuba balina amagulu amawanvu bakutuusize sadakayo okulaba leeta ku supreme council leeta mu zaka leeta mu sosobagambe nti bannabendina bino abantu betaavu bali wano betolodde wonna betaavu mu ramadhaani
esubi abantu libali mmezikiti ebintu bitwale ku mmezikiti abantu babidye ate mufuna empera alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina muhammad nabiy ummi wa ala alihi wasallam amanya na dobozi shek bashir idrisa sensuku kadhi wa mubende assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh akiriza kwebaze kwa kirizo unakolwalero etumbiga wamu irobadde ko nyongo tuliza mukirize mbebaze oina choize mu bona olwali chofnye mu chekumile ko ari choda tegedde berango chimuza wabula chimuze mu mbere nnyi bobango musomo kuno gusanze gugwa ari no bako chouya wakachitegira tokaka mu wali mu ate kutegera gwe chotegende wabula mubuze akwabule mu mbere tufu mbadde mu rusinkai kuraji tv program Ramadan special wetu wetandi se first edition era tujja kubera nga tumbere okubera nga tubaweereza program nyingi nyo zigenda kuchuka tarawe nila tujja kubera kune yafe ye Makka nga basala nabanji mujja kugenda mbako bejira n'ebintu ebyenjawulo ebikyuse mu programu zaffe za GTV ku lw'omwezi gwa Ramadan omwezi gwa Ramadan ogunaggwa tujja kuddayo mu nnoma programming tusinkana omulundi omulala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.